Agolunaku olwaleero katugetandike n'ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'omusolo mu ggwanga Uganda, Uganda Revenue Authority. Kiriko emmotoka gye kikutte ng'ebadde etambuza makalaamu naye nga bagamba nti ebadde egezaako okwepena emisolo. Dereva wa mmotoka eno abadde asiŋŋaaniddwa nga ayambadde ebyambalo by'ekinnamagye era okusinziira ku mwogezi w'amagye mu ggwanga Brigadier BEEFUDDE ategeezezza nti ono ayinza okuba alina abamukozesa ne bamuwa ebyambalo bino n'amala abyeenaanika. Abatwala ebyokwerinda mu kitongole ki Uganda Revenue Authority URA nga bali wamu n'ebitongole ebirala bakutte emmotoka ebadde yeetisse ebyamaguzi ebibalirirwamu obukadde 3 nga biyingizibwa mu ggwanga. They were carrying 200 cartons of pens, high value pens. Emmotoka ekika kya Fuso namba UAE 050F yakwatiddwa nga yeetisse ebokisi ez'ekkalaamu ez'omutindo nga ne mu ggwanga teziriimu era abadde agivuga abadde yeenaanisa ebyambalo by'amagye. These are high-end pens. We normally refer to them as exotic pens. And while they were asking them, the driver who was putting on military attire was impounded with the goods, and we checked him out only to discover that he's actually not a staff, not anybody related to Uganda Post Defense Forces. Fenga abamaje kitonyamiza nnyo nti abantu ngabo badenisi bajjayo uniform zaffe bazifuna simanye abatamumbuuza nti yagifuna atya kubanga ono muntu mumanyi embeera mwe tubeera abantu fena tuyina empisa za njawulo tuyina ebikolwa bya njawulo balina engeri gye bazifunamu ye anaabuulira bali abanoonyereza engeri gye yagifunamu n'ekyennyamiza okulaba nga abantu ngabo bakozesa yunifoomu yaffe ne batuleetera okutuvumirira. Omwogezi w'amagye Flavia Byekwasa agamba nti ono si munnamagye. Kwesigwa Abel ne Bakashaba Ruhanga Davis be bakwatiddwa era bano eb'ebyokwerinda bagaanye okwogera bwe batwaliddwa. So bano bwe bamala okukola ebikolobero ng'ebyo baleeta okuvumaganyisa ekitongole kyaffe ate ffe nga aba UPDF kyetukoleredde nnyo okulaba ng'omutindo gwaffe ogw'empisa gubeera waggulu nnyo. Kale n'olwekyo abantu nga bano bwe bagombebwamu bajja kukwatibwako era bajja kukolebwako bwe tunaabakwatanga. I got the military attires from some of the government representatives. Yes, it will be, as I'm saying, it's a chain from, I think, from top to down. Abakwate bakkiriza nti si bannamagye. Amyuka Commissioner Customs Julius Nkwasire ayogedde ku muwendo ogw'ekkalaamu ezikwatiddwa. Pens pay 60% of import duty, so they are those luxurious goods where we charge extra, and we think it will be in the range of around 300 million in taxes. And at times we are threatened. If you talk about this, your life is gone. You may be imprisoned for good. Brigadier Flavia Byekwasa agambye nti bano bakuwozesebwa mu kkooti y'amagye. Kino kiraga nti ateekwa okuba ng'alina baakolagana nabo abaaki ab'amaanyi. N'olwekyo ab'amaanyi abo kirungi teyatudduseeko. Kubanga kati singa yatudduseeko twandibadde tukanti tugenda mujawa naye ajja tugenda mu buso y'ebibuuzo ajja kutubuulira era abo bajja kutuukibwako. Uganda Revenue Authority yakakwata ebyamaguzi ebibalirirwamu obuwumbi 67 mu bintu ebikukusibwa era bawera nti si baakussa mukono okutuusa nga bakoze ogwabwe. Byatumwebaze Godfrey, Crossroads TV, Omunnyo.